Alright, mugamba mutyabali ku Uganda News Updates, nsigala Roger Malobozo okubeera nga mbatuusako gano amawulire era nga amawulire ge nninawo olunaku olwaleero ge ga mwana muwala Sheebah Karungi. Kigambibwa nti Sheebah Karungi yayawukanye ne manager we Jeff Kiwa, naye nga ensonga lwaki baayawukanye kwe kubeera nga Sheebah Karungi waliwo contract gye baamuwadde eya pads okubeera nga promoting pads. Kati Sheebah ono mu kumuwa contract yenu teyagambye ko manager we nti no contract yenu weri era ne bamuwa sente tekale nga bomanyi abakyala nga Sheebah Karungi baamulabye nga asobola okulanga kino ekintu ekya pads z'abaana abawala, naye okubeera nga bamuwadde contract yenu teyagambye ko manager we, ate nga ye Jeff Kiwa mumanyi bulungi ebintu bye, ye yagamba buli muyimbi yenna gwakwatako buli sente yonna ebeerejja aba ino kubeera nga ajimanya sente oba evuddewa oba evuddewa oba evuddewa oba contract gye bakuwadde Jeff Kiwa aba ino okufunako percentage ye, naye Sheebah Karungi mbuno teyakikoze era teyamugambyeko yadde n'akatono sente n'abeera nga ye kennyini nnyini yabanga azifuna. Kati zezezimu kusonga ezaba yawukanyiza bana ababiri okubeera nga bayawukana Sheebah Karungi ne Jeff Kiwa, atenga ne Chosen Blood yavaayo dda era zezimu kusonga ezamuleetera okubeera nga avaayo mu kibiina kino ekya manejani maneja Jeff Kiwa. Kati embeera eno yonna yonna ereetewaawo okubeera nga manager ye nga ye ayagala buli contract yonna ejja ebeere nga esookera mu ye, ebeere nga omuyimbi tayina kubeera nga yeekolera ekintu ye nga ye oba omulimu guzze nga akakalimu yaakalyako yeka yekka, wabula Jeff Kiwa aba ayina okubeera nga amanya buli kimu kyonna kyonna kyonna. Gyekyo ekyaleetedde Sheebah Karungi ne Jeff Kiwa okubeera nga bayawukana. Kati mu kwawukana kuno engambo zigenze zitambula nti Sheebah Karungi baamugobye ne mu nnyumba, ennyumba gye baakazimba, ennyumba gye yatulaga gye buvuddeko wano era ne tukolera empate n'ayita abantu ffenna bannamawulire ne tugendayo ne tuba nga tweyagala ne batuwa ebyokulya ne tunywa ne tukola ki kati ate kati mauli ya galiwo tuulia ntino Sheebah Karungi baamugobye mu nyumba eno erenge ne nyumba ya Jeff Kiwa. Oli ku Uganda News Updates, chawe ino kunkola nyiga kagambo subscribe o commentinge o likinge ato sharinge. Mwebale nyo mwebale dala, nsiga denziro jamalobozi jukira nataddewo programu jebaita ebiriwo. Bwoba oyagala okubeera nga osaachinga bulungi video zange ku YouTube, wegenda otaipingemu ekigambo ebiriwo, ojja kuba ofuna latest videos on Uganda News Updates.